Beautiful ladies out there, wanange nawami musiriye mchalero nsubire muri blonji. Today I have something new as usual. Mumanyize mbera no upya buli lunaku buli kadde. So lero ndesechi, lero njagala mbalage ebintu ebivirako nabunya okubeera ng'ewunya, okitegeera nga wavaayo akaswa mbagamba munnange nvaayo amazzi gawunya, empale zange ziba ziwunya, okitegeera oba babeera batumaze okwezira amazzi ago nga amazzi agavaayo gaba gawunya, olusi gabamu ne kkala, okitegeera. So mukwano, ebintu bingi ebiviirako nabunyayo okubeera ng'ewunya, okitegeera nga muli weewulira nti oli mukyafu. Some of you even otya n'okugwa ebbakuli kubanga obeera teweekakasa wansi eyo, nga bw'owulirayo akasumba njagala osobole okubeera nga weetaasa. Bw'obeera nga tonnaba kutuukako eyo stage, at least prevention is better than cure. Okole by'engenda okubeera nga nkugamba osobole okubeera nga tekikutuukako, okitegeera mukwano. So ekyo kyekiriwo olwaleero, bambi sweetheart bw'obanga oli mupya n'obwombeefu bungi, mukwano nkusaba subscribing, bye musubscribing, and if you watch till the end, bambi mbasaba mubeere nga muwachinga video mugimaleyo, oba mutagibanaayo mba sifunyeemu switi. Bambi mbeere nga muwachinga nga mugimalayo till the end, ekitegeera mukwano. Era n'ekirala bambiri, nina Facebook page Maya official, mbere nga mfollowinga kuna compostinga ko videos, cause sometimes video jemba sade ku YouTube, you can find it on my Facebook page. So mbere nga mfollowinga obere nga you don't miss out on anything, okay? So having said that, guys, let's get into today's episode. Sweetheart, byo ebiviirako abakyala okubeera nga mumana wabeera wavaayo akasu akabi bingi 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 bingi. Nyinza n'okubagambako ebimu ebimu nyinza n'okuba nga mbyerabidde mikwano, naye nga just know ekisooka, bannange bana emikwano, obuwale bwaffe obwo obw'omunda obulaba bw'oba osobola beera ng'ojambalira only 2 months. Ekinene ennyo, if you can, oba olinawo sente sweet ng'osobola okukyusa empale zo every month, you can do that. Kigenda kukuyamba nnyo, okitegeera. Empale zino gye tukoma okubeera nga tuzambala, bwe tuziddamu lukira, bw'ojambala bw'ojoza, you get my point. Oluusi tozifumbye nako, oluusi olina n'okuzifumbako ne bujamuzi bufe, okitegeera. Kati buli lwetubeera nga twambala empale ezo, gwe imagine oyambadde akantu ako akakuuma eno, akatuuka ku lususu luli, okatuuka ku manayo, n'okambalira 6 months or even a year or 3 months. That's a lot of time, sweetie. Bambi mbeere nga mubukyusa. Sente zewandikozeemu enviiri, zewandikozeemu enjala, zigulemu obupale. At least omanye nti buli mwezi nkyusa. Every month beera ng'oyambala empale empya, okitegeera, ziri zisuule zijeewo kuba zibeeramu ne bujamuzi obwazo. Nfuna mukwano, eyo ye number one point. Empale muba mulina okuzikyusanga monthly, olina okwambala empale empya. Bw'oba ng'omwezi it is difficult for you, wakiri every after 2 months beera ng'okyusa empale ezo, okitegeera mukwano. N'ekirala nga nkyali ku nsonga y'empale z'omunda mukwano, empale katugeze abamufe abali ku kyeyo, oluusi twamanyira okozesa washing machines. Some people, nina abantu bentera okulaba nga ataddemu engoye zeyatambuliddemu zeyatugyaniddemu, okitegeera, n'ateekamu n'empale ze ez'omunda, obukyafu bwonna ne bwekubira omu, n'omala n'ogiyanika n'ogyambala,
mukwano ekyo kikyamu obukyafu bwonna obavudde muziri engoye endala oba okugendagenda mu kapaleko mukitegeera dduka eno akapale gye katuula wabaayo ebbugu mu buli wekatuula n'obuuka obwo bwonna bwesaakinga budda munda mukitegeera ojja kwesanga ng'obutandise okuvaayo olusu naye ng'oluusi enkwata gy'okwatamu empale zo yeba embi mukitegeera mukwano gwange so tuba tulina okubeera ng'empale yo buli lwamala okunaaba bw'oti wash it there and then okitegeera cause some people they will be like nze soza mpale buli lunaku I keep them and I wash them on weekend and soak nze baby even if you're going to soak your panties on a Sunday or on a weekend whatever it is make sure nti ogenda okuzisookinga ngaolede zitukula nfuna buli lwotereka empale ng'eddugala obukyafu bwonna obwabaddemu n'obukuumiramu for a week n'olyokugamba nti osookinga oyoze mukwano oba tolina kyotaasizza oba tolina kyokozeewo obuwuka bubeera bugenda kubeeramu nkitegeera n'oluusi empale okusigala ng'era zirimu olusu so if you want to soak your panties nze kyengamba kikino the best way to do it ddira empale zo buli lwonaaba gyoze buli lwonaaba gyoze ogyanike gyoze gyanike kati if you want to maintain that mentality of soaking them and washing them and hang them okitegeera beera ng'okimanyi nti ogenda genda ozisookinga okuzooza zonna wamu ng'olwedde zitukula so singa ozikuumye nga ziddugala okitegeera by doing that ojja kuba owetaasiza ebintu bingi obukyafu waba ofulumiza olwo olunaku obeera obwozeza bwavuddemu atonomana n'ogisookinga kikola okitegeera mukwano so ekyempale kyobambi mbeere nga muzikyusa nga bwe mbagambye n'enjoza ekyukemu buli lwonaabayooza yanika oba oyagala zisookinga kuzooza osobola okukikola naye ng'olwedde omaze okubeera ngaejo empale gyogenda osookinga okwoza okugiddamu etukula okitegeera kati n'ekirala stila okuzisookinga mbadde nsaba mukozese amazzi agabuguma agookya agookya gatte obuuka obwo so n'ekirala nekino kankyogerere ddala n'omunki gatte ku mpale bannange mwagala nnyo obuleggings obwo buleggings si bulungi butuleetera okuwunya tugeze okambadde okatambuliddemu ozunzeko siibyemu lunaku lwonna kakutta omubiri wenna okitegeera ogenze abamu mufuisa temutawaaza ogenze ofuse like obukyafu bwonna kalege nkaba kakutte kali kati kanyigiriza abalongo bo kanyigiriza buli kimu okitegeera ebbugu nkakuumirayo ogusu muno n'ogenda okumweyambuya oba yambadde kalegi nga wenna ovaamu ogusu bambi mu bwenenye mpozziko ng'oli waka n'ogaa nti ogenda kambalamu for like 1 hour 2 hours is fine naye kubuzungiramu musana it is not good at all muyina okikyusaamu ekirala mikwano kutawaaza bannaye nkusaba buli lwoba ogenda mu kiyigo okukozesa washroom sweetheart muve ku bino mbusimanya abasiraamu bokka be balina okukozesa obudomola nga bagenze mu washroom ate abali ku kyeyo babigonza mukozi washroom ezisinga zibeeramu obutaapu obwo obw'okutawaaza beera nga wookasangayo okakozese tawaaza then okozese tissue owaipinge obeere nga watukula okitegeera mukwano n'ekirala mukwano buli lwe bamala okukuzina n'oba okoyo te n'oba onyumiddwa nga owulira tukirina amaanyi gayimuka nkusaba ogende otawaaze amazzi ago agaba gasigaddeyo gajjeyo olongooseyo olaba olugalo luno luno olwa left olukozese oyumunguze munda eyo ebikyafu byonna amazzi gonna ogajjeyo okitegeera kozi woogakuumirayo tugeze mwezi nyine gasulayo ekiro kyonna by morning mukwano amazzi ago gajja ba gakuwunyisa okitegeera nga if you keep doing that jjukira bakuzinye totawaaziza olusi okedde ku makya maybe otawaaza mangu oyisiza kungulu olwo gasiibyeyo onfuna
olwempale ogenda genda okugijjamu ng'erimu yero wishi ewunya okitegeera naye nga kivaku ngeri gye wehandolingamu n'ekirala mweneva buli lwe webaka n'omusajja nkwegaidde mumaliza akaboozi bwe muti bw'oba osobola genda ofuyise okitegeera buli lw'ofuyisa nga bamaze okukuzina tugeze oba bakuzinya amazina egaigenda agende eyo ye at least agamu gadda n'omusulo n'obeera ng'otawaazaayo ne munda okitegeera okufuyisa nga bamaze okukuzina kikuyamba okufulumya ebikyafukyafu ebyo byonna okitegeera mukwano why because let's say koza abamu munansonyiwa omuntu kazi ayinza okwebaka n'ono omusajja n'amaana yeebaka n'oli kati buli omu aleese ebikyafu bya bikuyingiza mukwano yo comfortable totawaaziza tofuyisiza byonna obireseeri woba nga yeebaka n'omuntu omu at least and yet I also don't recommend that ne woba webaka n'omu oba babiri oba basatu bulamala okukuzina n'abatawaaza ayogezaako n'okufuyisa okitegeera so sweetheart bambi basaba mukyuse mu nkola eyo okitegeera mikwano tomala gafuyisa buli lw'osanze cause tomanyi ani oba yasoose okufukawo cause akafo koyinza okugamba tugeze oba oli uganda lese ogenze oba olina woositamya ofuseewo waliwo omuntu omulala ayinza okuba nga yakalabye naye n'asitamawo n'afuka nawe n'ojja n'ositamawo n'ofuka n'ojjawo bikandida okitegeera temumala gafuyisa buli lwomusanze olina okwekwata ng'omukyala tomala gafuyisa buli lw'osanze abali ku kyeyo mikwano nze namunaye kyenkyo natandika okukola okuba ina ajja kudunkuno toilet neweba etukula etya sigituulako sigikutama nako bebi omusulo wegunnuma nga siri waka wengusiba paka waka kubanga saagala kufuna bulwadde oba nange nze mbavungulireko eddungu obulwadde obubeera ku toileti bungi so for me what I use era abaali babaddeko nange bakimanyi me I use a bucket I'm not ashamed to say that nkozesa aka baketi why cause abamu oyinza okubeera ng'ekizimbe kyemulikoba omulimu bed space oba olimu partition naye ngera still waliwo abantu abala akolaki abakozesa toileti eyo omufuna mukwano muyinza okubeerawo over let's say 30 people or 40 people you're all using the same washroom okitegeera kati ogenzeeyo maze ogikozesa n'omulala agigenzeeko n'omulala agigenzeeko ogenda okumaliza ng'ofunye agaladde g'oba tomanyi kati mbadde nkusaba mukwano toileti oba okimanyi nti ogikozesa gwe namwagalwawo use a bucket kozesa baketi oleme funa bikandida oleme funa bulwadde bw'otamanyi wagye buvudde mukozese baketi teswaza oba weetaze nayo mirundi emeka gwe kasita obeera ng'okimanyi nti mutima ogenda bakamfatebo togenda funa birwadde ebyo n'ekirala temumala gebaka na buli musajja gw'omusanze bannange nkimanyi mwagala ssente nkimanyi embeera mbi embeera ya kalantiini embeera ya kweyiya naye bebi please tomala gebaka na buli musajja gw'osanze simply because oba oyagala ssente oba kino oba kiri oba nga osazeho okola ekyo kozesa protection at least nabunya yaffe esigalenga teriimu galwadde n'ekirala mukwano kyembadde sigambye switi omwami ali eyo bambi nkimanyi mwagala otukuba engalo ba switi hati mbegayiridde bambi bw'obeera nga tonnakuba mwana w'abangi lugalo ay engalo making assure nti zitukula oba osobola zinaabeko okitegeera kozi tukwata wano nawali buli wamu wabeerawo obujamuzi ate n'ekiraka nkuwe teri kintu kikyafu nga phone essimu ze tukwata zibaako obuwuka bwe tutamanyi ova mu washroom n'okwata ku ssimu n'ova wano n'okwata ku ssimu essimu eyo weza okulooza onaabye engalo zo zitukudde ate n'omala n'okwata ku ssimu ate n'omala engalo zo zigye ku ssimu ate era n'essimu n'oziteekayo muno bebi ogenda kumuleetera agalwadde mukwano tokwatayo munno nga tonaabye engalo zirina oba nga zitukula mbegayiridde ekyo kyomunaatusonyiwa naye temutukwatayo
nga temunaabye engalo. N'ekirala w'obeera ng'osomana w'abandi ebba kuli mukwano, toleekayo malusu. Tuteekayo malusu. Oyinza okuba oba ova kulya, let's ova kulya byennyanja ate muno omunu omuse wansi. Otaddeyo amalusu, otaddeyo fish oyo, agenda kunya bubi. Olowooza nti mukyafu oluusi nga gw'ovuddeko obuzibu. Bw'oba nga omunno omwagala, bana enjagala twebeereremu kubanga okujjanjaba obulwadde obwo bwe wansi. Banaye kitwala ssente nnyingi mikwano. Kitwala ssente nnyingi. Kati obuntu obutinitini obuyinza okuviirako ekizibu mbadde nsaba bo tufube okubwewala. No matter how hard it is. Bw'obeera ng'owulira oyagala kugwa muno bakuli. Nandibadde nkusaba osooke n'okusenya olulimi olusenye lubeere nga lutukula ng'emimwa gitukula. Okitegeera? Osooke obrushinge omanye nti toyinayo mmere kozi olulimi no lwakumulating ebintu bingi buli kye tulya kisigalako ko wano. Kati waluteekayo muno nkuwadde example naawe kitunulemu ova kulya kyennyanja tekigenda kiwunya kigenda sigalako ku lulimi omala oluteekayo muno. Onfuna omulekeyo emmere eyo akasukwa emmere kajja sigalayo munnatandika okuvaamu olusu lwatamanyi kwe luva. Sekyabaami baffe abalungi ensaba mukikyuseemu mbeegayiridde omutima mulungi. Ekirala abakyala abamu muyinza okuba kino mukimanyi naye ffe baatukubanga n'emigga ewaka. Omwana omuwala tasula mu mpale. Banaye temusula mu mpale. Muyinza okusanga omuntu nga yasuze ayambadde akalega ayambadde n'empale kyokka nga yasuze ne munne. Ebyo ebintu tebiriiyo. Ne bw'oba osula n'omusajja n'oba tosula na musajja. Nabunye eyina kusula ng'eyisa empewo. Okitegeera? Kikuyambako n'okuleeta amazzi. N'ekirala bw'obeera nga oli waka toyina by'okola, oli mirembe gyo, omwami taliiwo, akapale ako kajeemuko, eyise ku mpewo, okitegeera refreshinge. Nfuna? Efuneko kaweewo akalala, amagulu ogatemuko, ogireke ebeere awo ngeri mirembe gyayo. Okitegeera? Empale temulina kubeera nga muzambadde every time. If you're home, if you can stay the whole day without it, do. Okitegeera? Naawe kennyini ojja kunotisinga nti when I'm not wearing it, amazzi ngawulira nga even gajja gakulukuta. Omwami wo olunaku lw'osimye nga toyambadde empale. Nakomawo naku zino ojja kumbuulira ojja kuleeta amazzi kozi nabunye esiibye eri mirembe esiibye terina biginyigiriza bigisumbwa enfuli zisiibye zeetaaya. Onfuna naye omuntu n'osula mu kapale oluusi munno osuze naye ayagala kukwatako ate alina kusooka kugyayo bigenji bye wataddeyo temusula mu mpale kiswaza kibi. Kibi nno mbabuulira kiwunyisa. Okitegeera? Akasu ako konna kabeerayo the whole night. Nabunya gite ebeere n'emirembe eyise empewo. Naawe ng'omuntu ojja kuwulira mulinga. Otandise okufunawo kacyenje yali omukalu ng'otandise okutoba. Okitegeera mukwano? So ekyo kyomala nyagala tukikyuseemu. Mukwate bye mbagamba banange. Nkwate bye mbagamba oli mukulu oli muto oba onsinga emyaka mukwano nze bye nkugamba mbigyamu experience era nkimanyi nti abantu abamu they are suffering from these things so njagala nnyo wabeerawo anything I can do mbeere nga sharinga nammwe mukyuseemu tubeere nga tuli mu bulamu obulungi bannange bw'oba ng'osiiye waka mwambaleko sikatisi. Mwambale ku sikaati, mbeera mu mpale, oli ku mulimu, oli mu mpale, ogenza mu tawuni, oli mu mpale, oli wako, oli mu mpale. Mujjamu ku bujiini, mwambaleko ku kiteeteeyi, ekintu ekigenda okuleka munno muli nga yeetaaya ng'ayisa empewo. Okitegeera mikwano gyange? So, ebyo byo bireetera nabunye okuwunya. Okuwunya mukwano. So, mbeere nga mukyusaamu. Mbeere nga mukyusaamu temunaabisa sabbuuni wa buwoowo munda kyombadde nkyerabidde mikwano temunaabisa sabbuuni wa buwoowo okitegeera nti sabbuuni bw'ati
Any kind of soap. Any kind of soap. Tuina kuteka yo sabuni. Chimani mbamu agayamu na yo mutukulera mbele bulungi. But no. Don't put soap there. Temu siga yo vizigo. Atitemu kwa sana. Femini washi zinezala isi zoguze. 1 to 6 day to day. Baby. Temu kwa sasa. Kuwanga abamu babela just they are promoting their things. Kula wabi na kula. Katigwe nogula simply because ochila becha ala isi. No malo kuchukwe sata. No labanga chukulu waziza. Abamu babela batestinga brands. Kuteka yo kula wabachi na hata ambula. Na yenga tebamba ni. Oba medically really kirungi kulamula obw'omuntu okitegeera mukwano tomalaga kozesa kintu kya layisi. I would recommend ne wakiba kya layisi naye ng'okiguze mu famasi wemba mwagala kozesa feminine wash, cause feminine wash nungi nnyo. Gigule mu famasi, togigula mu maduuka, togigula mu supermarket. Get it in a pharmacy nga dokita yagambye nti enejja kukolera. Okitegeera mukwano. So ebyaleero byebyo, mbeera bulungi bantu bange, banaye mbeebaza okuweera nga mumpagira buli lunaku. Mukimanyi I post every day, but you people take time and you're like, let us go and view what she has for us today. Neyanziza nnyo, nsiima nnyo, n'ekirala mikwano, neera mbasaba bambi munfollowinge ku Facebook page yange Maya Official. Nteekayo videos nayo bambi, mugende mbeere nga mumpagira. Yes mikwano, gana nnyo mwera mumpereze message ku WhatsApp enamba egenda kubeyitawo. Mbagala nnyo, mwera bambeere bulungi. Bye bye.